Peter Dr. Kansi waliolede mu magezi musibye mutaba tabani bange ne bawala bange gamazima mukulike na kwenkulu anti gabadde masappe genyine genyine mwana wange dagala eligumia ebere ne libera nga lisobola okubera nga gumu ati nga lyonna yona ne liddawo ne lisituka bulungi mwana wange waliwo eddagala lisobola okugumia ebere lyo gwe mukazi yazala oba omukazi omusajja nga akukinyiza okwekutula nga gamazima ebere lyo alisudde okwekutula omanyi mulimu abasajja bayina emize emibi nga gamazima buli wakwata ku mukazi omukazi amusanga nga ine bere tutu naye nga asuula amabeere g'abindi ng'omukono gwe gamazima gugaga ng'omukono gwe gwe mazima muzibu ng'era watuuka mu kisenge agenda n'akubuuza kino gamazima maama naaka ng'ebbere sikyaliwulira gamazima libuliddewo nga teritoniye nnyo nga kyokka ye yali suula gamazima mulimu abasajja nga bo emikono gyabwe nga gigaza okwekutula ebiseera ebisinga omukazi okugwesa ebbeere azaala wamala okuzaala mwana wange omubiri gukyuka we gumala okukyuka eyalina ettutu oba eyalina omutima gw'embogo nga buli musajja wamutunulako gamazima agamba yooyo nga gamazima era ettutu lye alyewulira okwekutula nga ne watambula mu kkubo atambula yenna yina yeewulira naye wamala okuzaala litandika okubeera nga liseberera olimala okuseberera omwana atandika okuliyonka wamala okuliyonka mwana wange ne libeera nga liggwira ddala mwana wange waliwo eddagala lyosobola okukozesa ne libeera nga lisobola okubeera nga gumya ebbeere ly'omwana wa maama nazzi kuno bajjajjaffe abaganda oba bajjajjaffe abaganda baddiranga enziziri ne bagirumisa ku bbeere ng'omwana atandise okusuna ebbeere ne bagirumisa ku bbeere ekisinga lwaki baagirumisanga ku bbeere ebbeere libeere nga ne waba azadde libeera teriggwa nga lyonna lyonna libeera lisigala liri ttutu nga lyonna lyonna lisitudze balumisaka ng'enziziri ebiseera ebisinga bajjajjaffe era ab'edda nazzikuno eba bajjajjaffe abakadde abaatusookawo mwana wange tebakyagalanga abasinga bagamba nga tinno omukazi wabeera nga ebbeere lye teriggwa gamazima tinno omusajja afa mangu tinno omusajja afa mangu omukazi n'afuuka nnamwandu olw'ensonga tinno buli we yatunulanga ku bbeere waati gamazima omutima ne gutandika okumutujja ne gutandika okubeera nga gugendamu ekintu kye bayita kansiwa ne gutandika okumusiiya mu mbolo ye ogenda okukomekkereza nga gamazima omusajja abuusemu omutima ng'afudde naye nga bbeere lyagaana okugwa olyagaana okugwa kati omusajja amampatika ge oba afunyeemu ekyeyoyo omutima gutandise okukubagana tinno n'afa mbiwulira mu ŋŋambo tinno ensonga lwaki tebaalyagalanga nnyo lyakubyanga omusajja omutima we yaakubanga omusajja omutima andi nga buli kaseera ayima buli walitunulako ayima agenda okukomekkereza nga gamazima omusajja afudde omusajja we yafanga ekyovola abakazi b'edda oba bajjajjaffe ab'edda abasinga tebaalyagalanga era tebaalumisangako nziziiri naye ebiseera ebisinga enziziiri yeyatera nnyo okubeera mu mazzi baagirumisangako ku baana abawala olw'ensonga nga tebaagala mabeere gaabwe gagwe bagenda obatukako oba bba wagenda omutukako nga gamazi mubeere ttutu ng'ebbeere lirimu ekinywa okwekutula naye ennaku zino abaana abeera ngaali mu siniya 4 bali mu siniya 3 nga baamutigaatigadda ng'omwana baamutikidde ddala ebbeere ligudde nga naye oyinza okulowooza wanzaalo mukaaga naye nga tazaalangako naye ng'omusajja yagaza ebbeere lye ng'ebbeere lyagagerera ddala gamazima lirimu endali ng'ebbeere lirimu endali naye nga mwana muto niweebuuza kiki nga tuvuddeyo waliwo bajjajjaffe bano abakalamojja ensonga lwaki abakalamojja mwana wa maama amabeere gaabwe tegagwa oba gabeera ttutu buli kaseera ebiseera ebisinga tebambala buleega kyekisookera ku ddala omukalamojja tayambala kaleega ebiseera ebisinga baddiranga ne baddira obusa bw'ente ne bagattamu amata ne batandika okuba nga babwesiiga ku bbeere ebbeere ne libeera nga lisobola okubeera nga lisika ebinywa ne bibeera nga byonna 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 bibeerako ekinywa ne kitandika okubeera nga omusajja walitunulako gamazima omutima gukubagana ne gukubagana ogenda okukomekkereza ng'afuuse kapooti naye nga bbeere lirimuse sigamba tino ebbeere litta naye mulimu ye akyamuka w'obeera wa mutima ng'olina mu pulesha oyinza otunuulira ebbeere ly'omwana omuwala gamazima n'ogamba gamazima n'omuwala gamazima ogenda okukomekkereza nga bakozesa enkeera naye nga nkomyewo ku mulamwa abakalamojja ensonga lwaki amabeere gaabwe tegagwa mwana wange tebagaleega ekyokulala emibiri gyabwe migumu nnyo okusinga kujjaffe bano abaana abanyarwanda banyankole bembalala bano abaganda mwana wange emibiri gyabwe migumu nnyo ate ekyokulala basiigako obusa bw'ente bwe basiigako obusa bw'ente ne babeera nga bagaseemu amataago ne kireetera ebbeere lyabwe okubeera nga limiima obusa bw'ente obwo bulina engeri gye bumiimamu ebbeere eryo ng'otaddemu amata mwana wa maama naawe n'owulya tino gamazima oyina ttutu naye nga ebbeere w'obanga toyagala libeere nga
ndigwa sapato mwana wa mama bobera nga tozalanga ko erebere lyo nga lichali tutu mwana wange tewesiba nnyo kubolega ogenda kwesiba kukalega ogenda okomekereza nga ebino bivuddemu ngo fuse sapato nga liri kusoka ku dongo nga liri kusoka ku buliri nga buli wona obera nga ogenda okwebaka liri soka yo ogambe gamazimanza atazalanga kuwa bachi ebino byavamu wemanyiza kalega negwe mwana wa mama oba mwana wa kintu oba mwana wangu wobuwala nga gamazima wazalako ebererio nga lya omubiri gwacho kebererio nilibera nga lifusemu ko kasapatu mpolampolo oba stocks mpolampolo mwana wange wemanyize okubera nga ofuna akalega akasobola okubera nga kanyweze ebererio ferio taniko okubera nga wesiba akalega akasobola kunyweza ebbere lya feriyo ebino bisobola okubeera nga biddamu n'ebigatta webina atandika okugatta mwana wange ogenda kumekereza nga gamazima ng'ebbere difuuse ttutu okwekutula ngeruwa otambula mu kkubo obipinga notandika okuba bipinga notandika okubeera ng'otambuza kifuba naye ng'ate amagulu ge gatambula mwana wange ekyokulala kyosobola okukozesa okubeera ng'ebbere lya feriyo tandika okubeera nga liddamu mwana wange fone g wona ofone g mwana wange jjamu ekyekyeru ekyekyayeru wonujjamu ekyekyeyero lireke libeere pure white agamazzi aga white mwana wange gakube wona omala okugakuba gakube bulungi nno gakube era nkolobera ddala ogakuba gakubire ddala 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 gwe ali bulaayo osobola otteekamu olive oil omala otteekamu olive oil waffe mwana wange tandika okusiigangako siiga womala okusiiga funa akaleega akalimu sponge nga kasobola okukukwata keteekeko siba amabeere gaffe eddakiika nga ana oba asatu oba ssaawa namba tonnaba kujjako siba akaleega kaffe nga kapimpinga ebbeere lyo nayona yona mwana wange ebino bigenda tandika okubeera nga byekwata ebina tandika okwekwata otandika okubeera nga nawe oddayo mu batutu obeere ng'osobola ovuganya n'abo abaana abalina amatutu babbaabamwe gye bagenda ne balookeera ne batandika okubeera nga bafunamu endali n'atandika okuba ngaatunula eri atunula eno anti gwayiseko ayina ettutu nawe tandika okwetetenkanya mwana wa maama oba mwana wa kintu oba mwana wange w'obuwala tandika okubeera nga womala essaawa yaffe ng'emaze okuyitawo jaka kalega kaffe funa kagundi kaffe sitawulo nga kalungi oba nga kali soft nnyo funa amazzi aganyogoka oba ice tandika okuyisa eddakiika emu oba second eddakiika emu oba eddakiika bbiri mwana wange yisaako olongoseeko naye nga amazzi ganyogoka longosa ebbeere lyaffe wona omala okulongosa ebbeere lyaffe teekako akaleega akalala oba onfunye womala oteekako akaleega akalala siba wonomala okusiba mwana wange kola emirimu gyo amannya bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi ntunda eddagala eririsobola okuzzaawo ebbeere ne lifuuka ttutu ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja ntunda eddagala eriskenfuli ntunda eddagala erigeza akabina ntunda eddagala erijjako omugaba ntunda eddagala buli kika kya ddagala kiri nti bedroom kiri nti bedroom issues nze ndi bedroom teacher nsomesa kisenge kyokka nsomesa kisenge nandwadde eziri mu kisenge alawundi kisenge kiri nti kisenge byensomesa byokka amannya bampita Dr. Kansi waliroledde magezi tuwerabira okusubscribinga channel yange eno